twalyanga mbidde nga Namukago ali ku Buganda. Bannanga ababirima babirya bisobooza. Sigenda kwegulumanga bijanjaalo. Bisula byewuuba ng'enkumbi yabirima esula ku ttaka. Wosula olumu obala w'enkumbi yalusula mugugu. Naye ate enta tetezaalwangako. Amakondeere bagafuuyira seguku ng'enkumbi yagalima bakweka. Nze Kanoonya Juma omulangira w'e nzize ate tugwise obwenyi ng'enkandaggo era gatutabe nawankubadde gatutabye tatta wa ggwanga. Nzize ate n'akanyomero kaffe kano akayitibwa Eddagala ly'Abaganda. Mu kanyomero kano akayitibwa Eddagala ly'Abaganda kakutuusiddwako omukulu ayitibwa Kojjange Mukibi Migadde yeddira Lugava Akabbiro Maleere asinziirawo mu kyondo ky'Abawalabu naye nga mwana wattu ava mu ssiga lya Kisoma Nakatanze Emigadde mu Kyaddondo naye nga Munnabugerere asibukira ddala ku kyalo Bunzibiridde. Bassebo ne bannyabo njagala okubategeeza olwaleero mbaleetedde ku kawuka akayitibwa Kasennyaanku. Akawuka kano bakajjako n'olugero olugamba nti Kasennyaanku yeewalawala n'enkuuze naye zaatwala ze zirimutta. Akawuka kano akayitibwa Kasennyaanku ddagala nnyo. Abaganda bakawanika naddala bakawanika mu mulyango gw'ennyumba. Kaakati Kasennyaanku omukyala amulaamirizaako naddala asigale ewaka ng'agamba nti Kasennyaanku sennyeza bba wange ssente senga omusajja akwata ekkubo n'agenda okukola omukyala asigala ayogera ku Kasennyaanku waggulu gye yamuteeka naddala mu luggi lw'ennyumba ng'agamba sennyeza bba wange ensimbi ng'ate naawe woosennya enku. Ate era n'abasajja bakateeka mu waleti era okubeera nga temuggwa ssente. Kati abasajja abeetaaga Kasennyaanku mundabemu kubanga nja bubatuusaako naye nga babuteera ddala mu waleti Kasennyaanku obutaggwa ssente. Mugenda okulaba waleti ya gundi tekalira mulimu Kasennyaanku bakifuula kyama. Kati nze kambyabye kuba nze njiwa omunnyo mu mata. Nze Kanoonya Juma omulangira w'e nza kutuusizzaako akanyomero kano era nkwadde ekikolo n'eddagala mu kanyomero kaffe kano akayitibwa Eddagala ly'Abaganda.